atendeze agulumizibwe oyitafe etonda nemama namugereka abawanga obuwangwa mubuwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka bipone bajjajjaffe mubiti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ketulimu akokukyusibwa kwensi yaffe eyomunda ate newabweru katonda atudde munda munza alamusa katonda atudde munda muggwe nga katonda eyetengeredde oli waddembe okubeera ngaobuuza omutima gwo wegutakanya nabigambo byogenda okubeera ngaowuliriza nkusaba bwisuule muguluka weyongerayo nobulamu bwo oba obikozese okubeera ngaoyimusa amazima agakutuddemu nga katonda eyetengeredde nga sinakubeera nga ntandika ebbaluwa eyolwaleero amayengo ennaku zino mangi nnyo nsaba mwongere okubeera nga muguma mwongere okubeera nga munywa amazzi mulye ebibala kyandibadde kirungi nnyo naye ng'oli waddembe okukola kyoyagala okubeera nga weewala ebintu ebizito weewale emmere ya vampaya weewale ennyama weewale enkoko enkoko gy'olya ekulira ewikisa ebbiri esatu golowooza mayengo kyagagirimu era of course ekikula amangu kibeera kyakizikiza kubanga enkoko eyo ebeera teprocessingiddwa na maama naye ng'oli waddembe okukola ggwe kyoyagala kubanga oli mutonzi eyeetengeredde ebiseera ebisinga abazzukulu bajjajja baganda bange bakatonda bannange mbagamba ebintu ne mugamba nti jjajja si yabibagambye nti mwe mulina kubeera nga mujja bigambo wa jjajja mwe mulowooza anjogeza oba ayogerera mu nze yaani obeera olaga nti oyawukana n'obumu naye kyaddembe woli waddembe okubeera ng'olondawo yensonga lwaki buli we mbeera njogera nkugamba nti kyobeera tokoze ekyo tokkiririzaamu kironde kisuule muguluka ekinaakuyamba ekizimba ensi yo kyekinaazimba nayogera ku kigambo ekya langi eyakakobe ow'amazzi era nga advising abantu abagenda ku mirimu okubeera nga tonnaba kutandika kubeera ng'okola saasaanya ekitangaala ekyo ku mulimu gw'okolera kisobole okubeera nga kyokya ebyo by'omanyi nebyotamanyi oba n'okubeera nga otereeza ekifo kyo kibeere nga eva kibeera kirimu kitangaala mukkiriza nti nno amalogo gyegali era ddala gyegali nga newankubadde bakatonda abo batuukiridde nebabeera bakyakula so mu ngeri eyo obeera weekuuma n'okubeera nga ogatta ettaffaali ku kusaanyaawo ekizikiza kino ekitudde ku sseŋŋendo yonna so buli woowakanya n'ogamba nti simanyi jjajja alina kuŋŋamba nti kozesa ekitangaala ekyakakoba ow'amazzi oba violent light nze tewaliiwo mulya mmere alina kubeera nga akiŋŋamba oli waddembe tomera ebitaffaali byo oba ebizikiza byo oba ebirogo byo wona amala ogende wa jjajja abikuggyeko no problem naye olikuladdi olikuladde muganda wange okubeera nga weerabirira okubeera nga weefaako ne jjajja n'amanya nti omwana wange agenda asajjakula agenda akula so mutandika okubeera nga mwefaako si kubala kumala kugwa mulandi mayini z'amalogo ate mudduke ewa jjajja akugambe waliwo eyabikuleetedde naye ng'osobola okubeera nga buli lunaku okifuula ekkatala okubeera nga otereeza ensi yo y'okolera kubanga omanyi nti nno waliwo bakatonda abamu abatannaba kukula abasobola okubeera nga bakuleetera amadagala abakuleetera ekizikiza ekyo tekibafuula babi batuukirivu naye bakyakula ekyo naawe tirate tekikufuula kubeera nti ogenda kubizzaayo gwe olina kusaanyawo obusaanyawo n'omugamba nti omutonzi akyakula ono n'omanya n'otegeera
era n'otambula nga Katonda akuze. Weewaawo, munaasonyiwa eddoboozi lyange teri lya mulembe ku lw'amayengo amangi lyafunyemukko ku buzibu. Ebbaluwa eno eva wa muganda waffe Yesu mu bwabulamu. Egenda bweti, omutwe guli nti ekiruubirirwa, beera n'ekiruubirirwa eky'okubeera obumu oba okwenyikira mu kwagala. Intend to be fully integrated within the field of love. Ng'eyo title, kubanga waliwo abansaba okubeera nga nziyogera ne mu luzungu. Egenda bweti, mbalamusizaako baganda bange mwenna abasoma ebbaluwa yange n'abagiwuliriza. Okuzuukuka kw'omwana w'omuntu nga kweyongera mu ntambula eya speed. Okuzuukuka kw'omwana w'omuntu nga kweyongera mu ntambula ey'ekizungirizi. Omwagalwa, nkusaba oleme kukkiriza kubeera nga weetawaanya mu ebyo ebintu ebitakyakuyamba, ebyo ebintu n'okugereesa okubagambibwa social media zammwe ne main media ez'ekizikiza, nga buli kiseera babateerako ebyo bye bapalotinga ku buli wantu wonna, ku radio zaabwe, ku TV zaabwe, nga baddinganya ebyo ebibaleetamu okutya mu nsi yammwe n'obukoowu. Abaagalwa, bingi ebigenda maaso ku nsi olunaku olwaleero, era nga bisobola okubeera nga bibayimusa mu ngeri ey'obutonde, era nga kino kirabika lwatu mu ngeri ey'obwerufu nti waliwo ebiraga nti okuzuukuka kwammwe kugenda mu ngeri ennungi. Abaagalwa, enteekateeka entukuvu buli kiseera ekolebwa. Nagutyo, mbasaba mweggyemu okubuusabuusa kwonna okukyali mu nsi yammwe yonna mu ngeri yonna esoboka. Ebiseera ebisinga wabeerawo ebirowoozo, empulira ezijja ne zibeera nga ziyita mu birowoozo byammwe mu ngeri ey'eddembe. Mu ngeri eno, nga toyina na kumanya kwonna kw'ebyo kyebiri, naye obireka ne bibeera. Ebirowoozo byammwe, empulira yammwe by'ebintu ebitakola mmwe, naye biri mu mmwe. Empulira yammwe eringanga mmwe. Obumu ku kikula ky'omwana w'omuntu kye kubeera nga yakwekebwa akatambaala ak'amazima ge. Mu ngeri eno, n'atasobola kubeera nga yeetegeera, era abeera akozesa ebirowoozo n'empulira. Omubiri gwammwe ye nnamuziga eyo ewuliriza ebyo byonna ebibeera bibatuuseeko mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, mu ebyo byonna ebibatolodde, tewaliiwo kituufu ku byo, kubanga byo tebiriŋŋanga ebyo ebitaggwaawo. Omwagalwa, nkusaba wekkirize obeere ng'ofuna okutegeera n'okumanya nti ebyo byonna by'oyitamu si bya ddala.
era nga kino kifuuka kizibu nnyo eri okutegeera kwo, kubanga bizze obiddiriŋŋana okumala ebbanga ddene mu bulamu obutali buno bwokka ne n'obulamu bwo obw'emabega. Kubanga ozze obikola okumala ebbanga ddene, olowooza nti nno ddala bituufu, kubanga bye bibadde mu bulamu bwo akaseera konna. Okwetegeera ng'omwana w'omuntu, osobola okubeera nga olondawo mu kiki ky'osobola okubeera nga osobola okubeera nga olondawo kiki ky'oli. Naye okuva mu buto wasomesebwa era n'ofuulibwa okubeera ng'okkiriza ekyo ky'oli. We wafuuka omukulu, watunuulira ku biwandiiko byo bye wazaalibwako era mu kino kyakuyamba nakyo okukkiriza nti ekyo ky'oli, kubanga ekyo bazadde bo kye baakuwa, ekyateekebwawo etteeka. Naye omwagalwa, waggulu w'enzikiriza eyo oyina okutegeera n'okumanya mu kikula kyo, ekikula kyo, nti ekikula kyo ng'ekikula kyo kiyina amazima amalala. Era nga w'ofuna okutegeera n'okumanya kuno n'okukkiriza, kijja kubeera nga kikweraga mu bwerufu, era nga mu kino ojja kutegeera nti tewaliiwo njawukana, nti ggwe oli omu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Nga newankubadde buli kiseera ojja kubeera nga okyali era ng'okozesa endagamuntu yo ng'ey'obuntu ng'ali mu mubiri. Naye endagamuntu y'eyo buli kaseera ejja kubeera nga ejja kubeera nga tekyetaaga buyambi bwa ttumba lyo na kulamulwako okujja mu nsi yo. Ebirowoozo byo ebirungi n'ebibi n'ebyo ebiva eri abalala, kubanga buli kiseera obeera oli mu bumu mu kukozesa ekyo ky'oli nga oli okukozesa ekyo ky'oli nga ge mazima go, ng'oli mu mbeera ey'ennyama y'omwana w'omuntu. Abagalwa, ekyo ky'olowooza kye baakugamba si ky'oli. Oli kinene nnyo, kinene nnyo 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 mu ngeri gy'otasobola na kusuubira. Oli w'amaanyi nnyo okusinga ebyo bye baakugamba era ebiriko ekkomo ng'oli mu nnyama y'omuntu. Omwagalwa, buli kimu ky'olowoozaako era ky'otamanyi kiri mu ggwe. Entegeera eno wekkirizibwa n'ebeera endagamuntu y'omwana w'omuntu mu ngeri ey'akaseera akatono, embeera eyo etali ya ddala buli kiseera. Entegeera eno buli wekkirizibwa okubeera mu ntegeera y'omwana w'omuntu, entegeera eyo etali ya ddala mu kikula kye ejja kubeera nga emuyamba w'anaategeera amazima ge ne yennyika mu kwekkiririzaamu okwannamaddala, n'eddembe lye litandika okubeera nga lijja mu nsi ye akaseera ako. Era mu kino n'otegeera nti oli mwana omutukuvu ataggwaawo, omwana wa Katonda, nga n'ebyo byonna ebikusoomooza, nga newankubadde oyita mu byonna ebikusoomooza mu mwana mu mubiri oba mu bulamu bw'olimu ng'omwana w'omuntu,
Omwagalwa, oli Katonda. Era oyinza okirowoozaamu ng'amazzi ago agali mu nnyanja ennene. Olinganga amazzi ago. Buli kiseera gabeeranga agava mu nnyanja eyo nga gayambuka waggulu mu kaseera akatono. Era ng'ekyo kiringanga Katonda. Mu ngeri y'emu amazzi ago gakomawo mu nnyanja eyo ennene emanyikiddwa nga semayanja nga oceans. Okuzuukuka kwe kufuna okutegeera okumala n'okkiriza okumanya kiki ky'oli n'omanya nti oli bumu era n'omanya nti tusobola kubeera ng'oyawukana n'obutonzi bwonna. Mu ngeri eno owambagatirwa amaanyi agataggwaawo ag'okwagala ago agali agakola era agatenkanika agakola ebyo byonna mu bumu mu butonzi bwonna. Eddembe n'okumanya kuno n'okukkiriza amazima gano gajja kuyamba okubeera nga olondawo ebyo ebinaakuyamba okubeera ng'okola ebyobonnagwano. Omwagalwa, empulire eno ejja kubeera ng'ekuleeta mu budde obuliwo. Omwagalwa, y'ensonga lwaki kyandibadde kirungi buli kiseera buli lunaku ogende mu yeekaalu yo entukuvu, kubanga ly'eddemeezi eryo erinaakuyamba okubeera nga ng'otegeera amaanyi go ag'obwakatonda bwo obw'omunda. Okudda munda mu ggwe kwe kusirika n'okkakkana n'obeera ng'oli mu budde obwo obw'olunaku n'obeera ng'oli mu budde obwo okuva mu ebyo ebikutawaanyiza mu lunaku oba n'obeera nga obeera ng'osirise ne weesalako eri ebyo byonna ebibadde bikutawaanya oba ebibadde bikuteekamu bugubugu mu bulamu bwo mu lugendo lwo n'ofuna ontegeera eno. Embeera yonna gy'obeera oyagala, methodi yonna gy'obeera oyagala mu kusirika kuno, oli wa ddembe okulondawo ekyo kyonna ky'obeera olonze mu ngeri yonna. Ekyo kyonna ky'obeera olonze oba methodi yonna gy'olonze, genda mpola mpola nga osirika mpola mpola okuva eri ebibeera byogana mu mutwe gwo. Omwagalwa, tuula wansi mu ngeri enzikakkamu, wuliriza ebiwoggana n'ebyo byonna ebikuukuula ebikuukuusibwa okukwetooloola, osalewo okubeera mu kuwulira okwo okw'okusirika. Omwagalwa, okutegeera kuno kukuyamba okwezuula amazima go agakutuddemu agali busukka kkubo bw'ebyo ebibeera byowoggana. Ebiseera ebisinga ettumba lyo lijja kubeera nga lyagala likuteeke era liteeke ebirowoozo byo oba oteeke omuzinzi eri ebirowoozo ebyo gwe birowooza nti obyetaaga nnyo mu bulamu bwo, kubanga buli kiseera ggwe gw'obeera olowooza nti bya mugaso nnyo. Mu ngeri eno ettumba eryo ne libeera nga likujja ku mulama ogw'okubeera ng'okulaakulanya ensi yo ey'omunda. Omwagalwa, engeri esobola okubeera ng'ekuyamba okubeera ng'okomawo w'obeera mu mbeera eyo, wejjukanye buli kiseera nti mu kusirika kuno, mu kadde kano ak'okusirika, tewaliiwo kya muwendo
Tembo wali wacha muendo oba chintu cha muendo eche chigendo kubeera omukadde ako ekigendo kubeera nga chikujja mukwetegeera n'okwezuula n'okujja ku mulamwa ago ogw'ensi y'omunda. Omwagalwa, tuulako okkakkane. Osobola okukozesa obusekendi butono. Kubanga n'obudde bwennyini nga we buli bwa bulimba. Buli bumu, obudde bwe bunnyini bwa bulimba kubanga buli bumu ku muzannyo ogw'omubiri. Mukadde ako akatono k'obeera ofunye, yongera okubeera nga oyingira n'okubeera nga onyweza amagezi ag'ekikula kyo ky'oli. Weggyeemu ebyo byonna by'oteetaaga mukadde ako, era bibeere nga okkiriza bikuyite mu buyisi bifulume wabweru w'ensi yo. Omwagalwa, gwe na buli kinnoomu muli bitonde ebyo ebitukuvu ebitaggwaawo, era nga buli kadde muli mu budde obwo obutaggwaawo, muli bumu n'obutonzi bwonna. Empulire eyo etakyusibwanga era etasobola kubeera ng'ekyusibwa. Omwagalwa, buli lunaku funayo akadde osirikeko, wejjukanye ku mazima gano, era oddemu okole ekiruubirirwa okubeera obumu n'okwagala kweyongera okubeera nga kuzimba mu nsi yo. Kola ekiruubirirwa okubeera nga wennyika mu kwagala okwo, kufune, kugabane, weeyongere okubeera ng'osaasaanya okwagala okwo eri buli kinnoomu mukadde ako, nga tuli mu nteekateeka eno ey'okuzuukuka kw'omwana w'omuntu. Omwagalwa, ekintu kyonna ekijja mu mbeera yonna okubeera nga kikujja ku mulamwa, oba ekintu kyonna ekisuubira okubeera nga kijja okubeera nga kijja ku mulamwa oba okulobera abaana b'abantu okubeera nga bazuukuka kwe yenjawukana n'okuleeta obusambattuko obw'entalo. Omwagalwa, njagala nkutegeeze nti oyagala nnyo nnyini ddala, era nsaba osobole okubeera nga wennyika mu mazima ago ogagabane, nti oli kya muwendo nnyo, era ekirabo ekitukuvu eky'okwagala buli kiseera kikuyitamu mwe mwenna ng'abaana b'abantu, musobole okubeera nga mutuuka n'okumaliriza enteekateeka eno ey'amakyusa gwammwe ku ssengendo yonna okutwaliza awamu. Muganda wammwe omwagalwa, Yesu mubwa bulamu. Your loving brother, Jesus. Atenderezibwe, agulumizibwe, Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe.